fetu bikola nenga te fetu gamba sibwe chiri egwanga lya faba vubuka batu sura muguruka temuli mirimo tetuina mwe tubera atenge mirimo ja fe baga matetuina mirimo ja kola nenga te mirimo ja fe jirimu fe tebajitwalanga mirimo onako olwale ni hot talent Uganda che kitongole che kulembera nze nakulya ku street nalya ku mvujjo nalya ku kasasiro nasura ko mu mwala na yeshitone change engoma omupira nokuyimba bibyanzi ja ku street nange mu 2018 nenda ndike kitongole chino nenga ndi nange ndi yamba banange gwe mukolo guno olwalero mwezi guno ogwa holiday ogwo kutandu guno tukunganyiza abana ba ghetto netubatandika mu initiative eno netuita government netuita ba general nga twagala ba je bamanyenti emirimu jirimu fe kati nga bamulabye dance yemu eso okulisa abantu abawere 15 kati ogambo tyo mulimo oguina ogulisa abantu 15 mu mulundi gumu nti si mulimo twalaba government president yore kaptam 7 ngala ganti amasomera kasomesa arts si masomo eranga abasomesa ba sciences bebayongezwa sente bokka nena fe sinyi abasomesa ba arts tusobwa kuyimiriza we gwanga tefe fe nyinga tuyimistandise we mirimu tusobwa kuita mbitone bya fe tusobwa kuita mu skills kati ngafe ni hotel Uganda tusomeseza abana mu mazina tusomeseza abana mu kuzanya film tusomeseza abana mu mpisa mu discipline tusomeseza abana mu kola sabuni tusomeseza abana mu kutunga tusaba government yimirire na pe kupate tuina sente tueta gechi fo wetu sinzo kusomeseza tukole performing arts wetu sinzo kusomeseza abana to implement ne rehabilitation je bokako ntuko zisebira galagala oluzi tunzo kubanga tunywe bilagalagala ngate tuina chakola ngatuli stress tuina ebizibu tuina ama family twakula twazala namwe wade mtu yita batone na pe tuina abaza tuina abana kale mtu yimirirewo government tukwatire ko eno project ya bulungi bwanse tambule munsiyo na batwe kusente batwe ebibyokoze saba tugulira ebifo wetukolera nze nsubisa government His Excellency Weka Kutam 7. Nti project yeno ni talent Uganda ne acting school ne performing arts can help a young person to become a good citizen, not a prisoner. We are not supposed to be prisoners, but we are Ugandans who wish kurembezere butuka ku ground. Kale ya two opportunity okumutuka ko mubulira chi edobozi lya fe. Ataba kuma dembe bano benyini bebatukwata batusama chi mu makomera katuba itira daje tubera bamanyenti te tuli mukola kuza misango wabula tuli mukubasa omoza okutolele gonga lya pemasa atinga te tunda na busobozi nga tutandisana katona ko ketuina kafi singa bongero kutubangwa nokuru kati fe tuli basomesa nete tuina te tuina na gun singa tufuna basomesa abali professional ne tufuna professional auditors tufuna professional directors eba training atuso kufuka abantu abo mugaso ebitongole byokwerinda nebikoma okutwala abana makomera bale bitaniko kubanga bikolagana na mu wa mukula nga tukuma sechu yenso nga tukoze bulungi bwansi nte gwanga lya fe insecurity eri mu kitundu twetaaga buli omu kwata munne agali awamu gegalu menyame gwa egwanga siri omu egwanga lya fe fe na nemu mnatu hita ababbi fe batata bencha era fe bajjaja bencha namu mwabera ka bavubuka Bulungi bwansi twatunya ddala ensi yaffe Uganda wantu twatunya ku buyonjo nga buli omu asula kasaso nga bwayagala nene tumanya nti kintu kiri ku gwe kubanga obulwadde bulwaza gwe n'omuzannyo gwe mulabye nga abaana bakuzannya kasasiro azibikira emyala atuletere obulwadde tuba tetussa bulungi apolluting environment ntuka nti atutandike bulungi bwansi tulabe nga tutambuza obuyonjo ani obulungi bwansi wamu n'ebyobukumi insecurity amasasi agakubwa mu ggwanga tebayinza kuba muntu masasi ng'abantu 10 mu kitundu tebategedde kitegeeza abantu bakyawaganye tewakyali kwagalana tewakyali bumu naye singa tuzza obumu mu bitundu netumukwatagana naffe ffe nnyini bemuyita abazi b'emisango ate ffe tubeera ne bannaffe bana basobola n'okukansolinga bannaffe ne bakyusa embeera eno eggwanga yaffe litambula obulungi oluzungu amanya acyamuenos nga ndi mu kitongole kya intelligence era nzize wano nga nkiikiridde mukama wange director wa intelligence afande damulira mu bumpimpi ekigendererwa ki intelligence yasazeemu ebyenga ekwatagana na ghetto structures mulimu ensonga yinye naye nja kugambako entonotono ekisooka bana abantu baali tebafiiriddwako mu kusooka kyobora batwavudde ne tugamba nedda these are Ugandans they need the hand they need to be heard balina okuwurizibwa netuvayo ne tugamba katubawe eddoboozi tuwure ebiteeso byabwe tukwatagana nabo ekyokubiri bari bafunye ekirowoozo nti abantu ba ghetto ekifaananyi kye baafuna kyali kibi nti oluusi ababeerayo sibe barungi abali awo sibe bakora emirimu ekitegerekeka naye ate twagenza okusanga kuva lwe twatandika okukwatagana nabo ng'abantu baramunnyo bategeera ate balina n'ebirowoozo ebizimba eggwanga lyaffe
chora twasazeho naho tubagate twatagana we nzonga yo kusatu nzonga yabyakwirinda nti bo basurire nyo no barekaho no banga tusobora basinkana okubanga obasemberera oruso mmenye wa mateka wabaye necho rozo cha rozo akisiza mwao nafuna group enafu government yeta kwatagana nayo nayisiza mwe nzonga ze ezitari nungi na dara okusinga the biggest challenge we have kati mu Uganda is terrorism bana abantu batagara gwanga lya fukubera n'emirembe bayinzo kozesa chance yo bayite mu aba abana babe nga bakoze seso kitusima ko kati katonda ntitwakwataganye nabo bonna buri kitundu tuina ba commanders ba ghetto structures twatagana nabo burungi era government yeyama okubanga ekwatagana nabo muri buri kimucyo na ne government ne security turabe nga darateri muntu abakoze seso sobi aba ina skills basohora okutumbura nabo batandikiraho badevelopinge cyo cyo mukamwanga.